Mbalamusiza nnyo abatuwuliza abatulaba n'olwaleero tuli wano ba Logical Motivators nga tuzze okwogera ku nsonga eziyinza okuyamba omuvubuka okuba nti obaako n'ebyokola aye n'obikola mu butuufu ne biyamba obulamu bwo ne bikulaakulanya eggwanga lyo aye ne biba nti n'abantu abakwetoolodde bibayamba kiba kirungi nnyo naye nga situnagenda wala mbeera njagala nnyo okukubiriza abatulaba mugendenga ku kibanja kyaffe kye bayita www.logicalmotivators.com www.logicalmotivators.com eyo ojja kusangayo ebintu ebirala ebimu ku bintu by'ojja okusangayo waliyo specific form oba olupapula lw'osangayo bw'olujjuza n'otuwulira bye walyetaaze aida twogereko oba ebintu byagala tukuddemu mu buntu n'olujjuza n'olutuweereza tuba tusobola okukuddamu amangu ddala nga tuzzeemu ku ebyo byennyini by'obuuziza nga tetugenze mu bintu birala so naali bakubiriza nti mugende nnyo ku YouTube channel mulabe programs zaffe ze tuteekayo ate ku Logical Motivators ekibanja kyennyini muba musobola okutuwuliriza era ne mutufuna ne leero tuzze nga tugenda kwogera ku bintu ebiyinza okuyamba omuvubuka ng'otandiseewo bizinensi yo ne bweba ntono etya tubaako n'emiramwa gye tuba twagala okwogerako ekikuyamba okunyweza bizinensi yo ekigifuula ekyamaanyi aye ne kikuwa enkizo ku bantu abalala ate ekyo ekyokuba n'enkizo tekitegeeza nti olina kubeera nga olina bingi nnyo oba bizinensi yo esinga obunene nedda mulimu ebintu byolina okuba nga ne mu butono bw'okoleramu gwe bw'otwala nti butono olina ebintu byotalina kusuulirira olwaleero tugenda kwogera ku ngeri gy'oyisaamu bakasitoma abo bakasitoma bano ogula ekintu ng'okimuguzizza si wookoma wabaawo ebintu by'obeera olina okukola ne bikuyamba kasitoma ono akutunuulidde atya asiima atya byokola ebintu bwe bityo so leero we tugenda okuteeka essira ery'amaanyi ennyo ekintu kye tuyita customer service kiina makulu ki mu bizinesi gy'oba okola kiina mulamwa ki programu y'olwaleero ntudde ne omukuna Chris Kabogere nga mukugu mu bintu bya businesses enterprises era yayagala nnyo okuba nti akwatagana n'abavubuka n'abazimba nga bw'ayogera Chris nti Faba Logical Motivators tetugamba mbu naggwa natuuka kimala kyenjize njagala nkiwe munnange ffenna tutambulire wamu tutambulire wamu ffenna nga tuli b'amaanyi buli omu abeera aganyulwa Kristo anjulire sijja kutwala nti ngenda kubuuza ebibuuzo bingi ndowooza nze kyendowooza nti olwaleero kugenda kubanga tuwanyisiganya birowoozo naye ngenda kutandika n'ebibyo at least mu seti esooka osooka ompeeyo ebirowoozo nga 2-3 gwe biki byolowooza mu customer service ebyaliyambye omuvubuka naye nga ntandika n'ekibuuzo ekisooka omulamwa guno gwenjogerako gulina amakulu tuyinza okuba tuli wano nga twogera ng'amakulu temuli munanga amakulu mangi nnyonnyonnyonyo obwenkanidde awo nti okusooka kansooke mbuuze ku mulabi waffe omulungi naddala oyo asazeewo okwekuumira ku mukutu guno enjawulo jjajja okufuna nti buli lwojja ku Logical Motivators Uganda Limited oba ku page yaffe ya Facebook YouTube nalwalala toddamu kuba ebintu ng'obiraba kyekimu nga bwe wali obiraba nga tonnaba kujja ku mukutu guno tukwongerako ettafaaali tulina kye tukuteekako ate ng'ebintu bino ekyewuunyisa byonna tubikolera bwereere omukutu teguliwo nti oba kunyunyuta bantu nti oba tulina kye tutunuulidde envirizawuti yaffe yakufuna mu bantu wabula kuyambako ki ku bantu so okwanjula ku kwokoze kulungi nnyo omuntu waffe ono guli mu kwogerako olwaleero agula oba omuwagizi wa bizinensi oyo omuntu mpagi luwaga era mu lulimi olufuutifuuti a customer is always the boss era mu bimpimpi buli lwoyogera ku customer nze mba ndaba mukama wange yes sir kituufu in fact waliwo mukwano gwange ate nga naye ebintu bino abirimu nnyo era lumu tujja mmuleeta ku mukutu guno abadde akyalina ebimukute naye naye agenda kujja tweyongeko abe ng'alina byayongerako n'ettafaaali gyayongerako bamuyita Hasani Mpanga naye Hasani alina ekintu kyayogera ye eba akyogera mu lufutufutu naye nga kisesa muntu munyumye nnyo so yagamba is customer is king takyongerako aga is customer is king customer omuntu gw'oguza ebintu byo ya alinga kabaka tetutegeeza amakulu nnyondo oyo kabaka ali omu yekka naye omuntu oyo wankizo nga bw'ogambye naye mpozi kye naalyagadde tuwayeemu naalyagadde nnyo tutunuulira ku nnyingo ki omuntu z'alina okutunuulira ye abaffe waliwo nakino ekintu bwe tugenda mu lulimi lwa bizinensi abantu abasinga boogera nnyo ku products
aganze nsika chapati balaganze ntunda manda nze nkuba buloka nze ntula kino na kiri na kiri neno baga ne business bobo gitunide ina sense imedi wa ibibiri waliyo business ng'ekintu kyonguza nkiraba nebere business nga kyonguza sikiraba naye ate nga kinkolera nokiraba gye tuyita service industry nti ebiyambako abantu okubanga bakola oba noba ng'olina obuweereza obutali muntu kintu nkiguzizza okiraba so nze nenjagala mmanye tutandika okumenya ennyingo ezo both mu service industry n'ebintu ebikolebwa nga tubirabako customer service eno nnyingo ki ze tulina okwetegereza okusooka neyanze nyogana habari oyanjudde bulungi nnyo omulabi waffe asobole okumanya kiki kyetwogerako okumanya kasitoma musajja muzibu nnyo oba mukazi muzibu nnyo oba kasitoma kitonde kizibu nnyo ebiseera ebisinga obudde bwa businesses oba business obudde obusinga yali badde ebututte kutegeera kasitoma yaani business buli lweba tetegedde kasitoma wange yaani gwentegekera ebiseera ebisinga kasitoma waffe ono okumanya ye boss munnange ekyewunyisa bw'aba agoba tayogerera tagaba bbaluwa yo okugoba kwokumanyi sente ze kuzikyusa n'aziwa omuntu omulala wano n'atadda takunyega kubanga ye tagenda kuleeta bbaluwa era bannange benkola nabo ntera okubagamba nti boosi waffe si yono gwe tulaba atudde ku mmeeza ennene boosi waffe ye muntu oli akonsuminga services zaffe oba akonsuminga products zaffe nti gwe buli lw'otunuulira kasitoma wo nga mukama wo ebiseera bye ebisinga byonna obyemaliramu kunoonya lwaki omuntu wange ono gwe mbadde mpeereza enkyukakyuka y'ebintu bye byayagala ebyekya ngendako ebyokulabirako nga bina okusooka ekyokulabirako ekyo kyengenda okusooka okukuwa kyekya muganda waffe ono Edward akwata cameras akwata ebifaananyi era atukwata kati nga tunyumya waliwo munne eyamuguzanga kamera gwe bayita owa Kodak eyakolanga firimu munnange ye teyafaayo okumanya kasitoma we gwaguza bintu alagawa biki byayinza okwetaaga myaka 10 egijja nadde eri mu comfort zone eraga nze nsinga okukola firimu ezisinga okubeera ennungi mu nsi yonna wasembayo okumanya ddi babakuba ekifaananyi ne bakyoleza ku firimu sijjukira kubanga bwe twasemba okulaba obwali bwe butyo ndowooza ng'olwensi egenderera byabeeranga bya passport ninabyo byavaayo kati mbuuza ani akyakwata sente ze n'azigula mu firimu ate kiriyo njagala kankuleete wano waffe e Uganda oyinza okuba nga olina companies nga nnya bbanga kiri omala nga tuguze mugaati gwa TikTok liwera abaffe emirundi emeka gy'ogula ebizigo bya mwana mugimu n'obigulira mutabani kyengezaako okulaga mu bino nti companies zino zigenda ne ziva ku mulamwa gw'okusanyusa abantu abaziwagira ne baagala basanyuse ba shareholders oba basanyuse abantu be bakola nabo si kirungi nnyo okutekinga care of your employees si kibi era kutekinga care of your shareholders si kibi okutekinga care of your business partners wabula nsonga nkulu nnyo okusoma client wo oba kasitoma wo gy'alaga gwe n'otuukayo nga ye tannatuukayo yensonga lwaki olaba nti omusajja eyakola kooko yamukola in a way that mirundi emeka Habert gy'ogenze n'olaba nga abantu abanywa kooko munnange banjawulo ojja kwesanga nga kooko erina products nyingi naye ng'era ekyalina premium brand yayo Coca-Cola baakola eccupa eri kubanga Coca-Cola we yatandikira waliwo abantu awo abajjanga bangi Pepsi-Cola naddakaawo ne wajja companies nyingi zaalinga 15 kooko n'etuula wansi omwami oyo mwami John Steve Pemberton eyatandika Coca-Cola n'atuula ne banne n'agamba tusobola tutya okukola eccupa yaffe nti omuntu ne bwaba mu nzikiza ne tugikwata ne tugimukwasa nti kwata agenda gamba nti ono kooko kati obudde bwe bwonna yabumalira ku ccupa abalala nga bali mu kufaayo nnyo okumanya birungo ki tukola tutya tuvuganye ne kooko ye n'agamba no nze omunywi wange kamusibe ku ccupa nga oluna ne bw'aba agikutte bwati nga muzibe amanya nti this is coke obonna buba bukugu kakati okuva mu myaka egyo 1886 paka olwaleero Coca-Cola yeemalidde nnyo era efubye okulaba nti ebeera nti emu ku companies ezisinga okutunda ebyokunywa naye nga tebeerabidde brand yaabwe in fact okujjuliza ku kintu ekyo
omwami ffe yatusomesa nga tuli mu ssomero tusoma marketing and branding twafuna omukisa by then essomero lino erisomesa okulaga obukugu bwe lirime nti okuba ekitongole ekyo bakiyita Uganda Management Institute. Tebatera nnyo okwagala muntu nti wavudde mu university jo n'oba joininga, baagala nnyo omuntu nti okoze ne kati baagala kukubangula ate obeere expert. So baleetanga abasomesa nga balungi nga baleetera ddala abakulu mu zi company kati bwe batuuka okusomesa marketing and ebyekitunzi n'ebya branding ekifaananyi kyokola ku company erandozo ebimu ku bintu byetwogera ebya customer service ne baleeta omwami eyali akulembera ebyetunzi mu Eastern Central eya Coca-Cola company naye nga yetasasulwa Coca-Cola ya wano Uganda kuba eyo franchise kalinga katabi nga yasasula Coca-Cola eya Atlanta naye nga office ya South Africa naye nga era bwogere nga ali wano yatubuuza ekibuuzo kimu mu lesoni yasooka yatubuuza nti bameka abanywa kooko mu class eno obukozesa n'abaali tebanywa bagamba tetujja kusigalira fenani naye nze nali munywa of course n'alyoka atandika otuga buli omu ku mmwe njagala mpa ensonga emu lwaki anywa Coca-Cola. Coca-Cola bumunywa ng'ate omunnyogozaako alina obuntu obubaalala Coca-Cola muwa omunnyo baneeka n'akanywi kagundi n'atutunuulira ffenna ne tuwa ensonga zaffe n'amala n'akwata ennoni n'awandiika ku lubaawo n'atugamba nti ebyo namubiŋŋambye era birungi naye nze kambagulire bwe tuba tutunda Coca-Cola ki kye tubaguza yawandiika ekigambo mu 40 image nti tubaguza kifaananyi kyekintu kiri kyogambye ekyomwami okukwata ecupa almost bifaanana kuba ye yatugaa nti ffe tutunda omutindo ne tutunda ekifaananyi mu mutwe gwo nti okunywa Coca-Cola kyanjawulo okunywa Coca-Cola kintu kirungi ekyo kwe tukolera ssente naye kakati bisoda byammwe ebyo byemunywa byetubatabulira byo mubinywa naye ati ffe si kyemusasulira musasulira kifaananyi okubeera pattern paso so ndowooza kikwatagana n'ekintu kyoyogera actually okijeyo bulungi ekyomwami oyo eyajja n'abasomesa about Coca-Cola omusajja eyadesigninga logo yaabwe ya Coke neyadesigninga ecupa eyo bamuwa sente zagenda okufanga alyako n'abaana actually n'abazzukulu bakyaziryawo so nga olwaleero wano e Uganda omuntu bw'akola company n'omugamba nti company yeetaaga logo akubuuza bw'agenda wa graphics designer n'amugamba munnange mbadde njala logo ya company oli amugamba nja kuwayo emitwalo 3 egya Uganda nti kale kankukolere munnange logo eyo habati obeera tokola logo obeera oli mu kukola kati Coca-Cola yo tetuli mujukubira kalango naye the contours eziri ku cupa ya Coke nze habati ne bwe mba nzibiriza ojawo n'ondeetera ecupa 10 bwe nkwata bwenti Coke nga nzibiriza ngenda kugamba nti ono Coca-Cola kati omwami yadesigninga the contours of that bottle ne yadesigninga logo ya Coca-Cola esente ze bamuwa yaziryako omwaka ogwo n'emirala 10 egirijja kubanga ye tebamusasula kukola ekyo kyokka bamusasula akole brand esobola okulastinga a lifetime so mu bimpimpi kyembadde ngezaako okugamba nti customer wa phone gw'obadde oli mu kunnyanjulira ensonga lwaki okola brand yo oba services zo ate munange si ensonga lwaki akugulako kati awo ne tutunula emitendera emirala egitunda gyegiriwa omusajja bw'aba akola peeni eno yoma kati gwe nga gwokola gwe mukozi wa peeni osooka n'ogamba njagala kufuna peeni nga tevaamu inki tayiika ku saatuwa ya muntu erwawo okugwamu inki atambula mpola naye ate munange omuntu najja okukugulako n'akubuuza peeni ya mmeka nga gwe bw'obadde okola ekya price tokitunuddeeko era kibadde out of your sight tokirowoozezaako naye biri byonna byolowoozezaako njagala peeni nga nungi nyangu okukozesa ogikwata mu ngalo teseerera akalimi kaayo katambula bulungi gwe byoliko naye olina jja okugulako era gavumenti nebanga egaba projekiti ennene nnyo neebuuza epeeni bya sente mmeka gwe ensonga lwaki okoze peeni yo ndala nnyo nazo okugulako peeni eno ensonga ze ndala nnyo ye ali kuki ku price otunda ki kati abantu ensobi gye bakola kwe kulowooza nti ensonga zo lwaki okola product oba okola service y'ensonga y'emu lwaki omuntu agenda okujja kukugulako buli muntu abeera n'ebiruubirirwa byanjawulo that's why mukugambye
kampani zirina okufaayo ennyo n'abantu ssekinomu abali mu bizinesi okufaayo ennyo okumanya lwaki omuntu agenda kungulako. Kitegeeza mu bufunze nti nze nina ebirowoozo ebyange lwaki nkoze peeni eno naye tekimala ntwale okuvunaanyizibwa manye obwetaavu bw'omuntu oli kuba bwe naabumanya lwajja okwagala ki peeni eno nkitegedde. Ensonga enaaje naali agadde omukubiremu ekitangaala yeeno abantu abasinga bagenda ne bakwata ssente ng'atandiseewo ka bizinesi ke kuba ennaku zino abamu bakidisregardinga ng'okuba amatalisi nti sibigenda mu bibeera bya kampuni nnene n'omugamba no ne bwalibadde ne kampuni ntono ng'olina targets zo ng'era okoze pulaani yo manyi tujja kwogera ku misomo egimu nga twogera ku business plan kitegeeza kyentegeka naye n'omugamba ne mu butono bwayo walibadde nti bizinesi y'abantu bagimanyi. Kyenaali agadde okumanya omuntu okozesa otya omukisa gwa kasitoma omu oba babiri n'okola kitwaliisa oba kubeera kusaasaanya mawulire nioba mu lufutufutu kyalibadde oba triangulation oba okusindika east west north and south nti bwe nagenze ewa Habati mu saluuni nagenze kunsala nviiri naye mwana wattu saavisi yawe yampisizza bulungi nnyo nakiri ekyomuwendo ekyoyogedde naye mbanze nga sikyakivaako okitegeera nalegadde okuba ekituli ekitangala mu kintu ekyo nti bwe senga mpisa bulungi kasitoma omu olwedde kinyamba okukola beesi y'ettunzi okutuuka ku balala. Kati okusooka nga sinaba kugenda eyo Habati akantu ako kajjeyo bulungi nnyo emabega eri gwenkakasa nga ebintu bino wawulirako kyebayita sikuwulira by the way oteeka okuba walabako kyebayita yellow pages. Yes, yellow pages ezo zaali olowooza ebirubirwa bya yellow pages byabeeranga ku advertisingira companies siko gwali naye ebiseera bisinga nga information eri primary kumanya kampani eyo kyekola naye nga okusinga ennyo simu zaabwe mbasangawo gwe gwabanga omulimu omulamu omukulu ogwa yellow pages bannyiniyo baalemerera okumanya abakiranti byabwe bye baagala ne bagenda mu oblivion ne bagenda mu comfort zone kubanga kyabeeranga kikkakatako kubanga oteeka okulanga nabo ng'oyagala toyagala balina okukussa mu yellow pages era lyalinga tteeka kati olwaleero Habati bwe mba njagala okumanya ku kookondagawo tugenda mugenzi ennaku zino tuli ku gundi ku social media buli kimu kiri ku gundi ku web. Omusajja eyakola Yahoo Google nga yakajja yagenda netuukirira Yahoo n'amugamba omanyi kino kisina kyenkitwala nkizimbye ku improvinga gwe mpaamu akawumbi ka $1 kamu nkiveeyo actually yamusaba za $1 million 10 namugamba ompa $1 million Google ngegamba namugamba nedda nze olwedde nasimbadde amakanda maze okubunira mu bantu bange ate gwe mbugule nkwagaza twala bintu byo nvuka n'agamba twagala ku pasenti nti nedda nayongera n'ayita banne ne bazimba paka Yahoo ku ttaka Google waggulu omaze najjogerako nenjijjukira nti nayo yaliyo kyembadde kuga nti ebiseera ebisinga buli wotafaayo okumanya ba customers bo bano gwa gye balaga kuba Yahoo walinga tosobola kutayipingamu n'ogamba Habati Mona n'omufuna akutekaaliwo Google nejja negamba buli kigambo kyonna ekiri buli kampani yonna buli kintu kyonna ekirina okukolebwa nze ngenda kikolera criteria ng'omuntu bw'aba atayipinzeemu asobola okukifuna nejja Google bakiraayanti bo kye baakola tebawandikira Yahoo kugigamba nti waayi tugenda akasente ke babadde bassa mu Yahoo bakassa buseeni bweweegoba wekka teweetaaga bbaluwa teweetaaga ki otema butemi. Nokia ngenda kuleeta ebyokulabirako bino kubanga the products zetubadde tukozesa Nokia as a company teyatandikanga ekola masimu. It was a paper milling business. Yatandikanga bali mu mpapula bali mu ki kusala miti ne bakola paper bwe bityo rims za mpapula ne bagenda nga beeyubula bagenda beeyubula mpola paka lwe bagendera ddala ne bayingira technology. Bwe bamala okuyingira technology omusajja n'abagamba nti kakati muyingidde mu masimu naye mulina okwetegereza ennyo mu myaka 10 okuva kati ensi gyegenda okubangira gamu improving ebigamba nedda ffe tulina kwati system
era nga kasesimu ezo oteekukuba wazikukwata fenne wano simanyi naye nze abantu nzinaye natandika na Nokia simu ze twali tumanyi kwati muvume keyboard nga nnungi nnyo quality nga nnungi nnyo nyangu kukwata sigere eyambuka bweti n'ogiraba abaana ne balyoka bamufubutuka ebbali yawe Canada ne baleeta ne bajja bakolako gundi Blackberry nejja nebeera nnungi nnyo ne tubeesiga ne bagejja ne bafuna essente ne tubasubstitutinga ne Nokia era ebiseera ebyo omuntu Blackberry yakwatibwanga banene ati kyebadde nkuga nti omuntu yakwatanga Blackberry Swago boss n'abantu ab'obuvunaanyizibwa kiba kitegeeza era yali status symbol kiba kitegeeza era nga bw'olaba Benz ne Toyota nti Benz etunze 2.7 million cars omwaka oguwedde Toyota eri mu buwumbi naye ate nga market value Benz esinga Toyota kakati n'aba Blackberry bwe bakola ne basubstitutinga Nokia ne bajjera ne tubawagira ne beerabira omuvubuka ono wansi owa Apple by the mind you Apple teyatandika na kirubiri bakikola simu bekirubirwa kyabwe kyali ki ebirubirwa bya Apple byali birala nnyo kwali kuzimba tekinologi akola mu kompyuta na birala tebaali mu masimu amasimu baamala gayingira nga balaba aba Nokia n'aba Blackberry batandise okuvuya tebamanyi ono kirayanti waabwe kyayagala kubanga Herbert ffe baclients ne baclients bange balina ebintu bye babeera baagala era kampani yonna etalina R&D research and development kumanya client mu myaka 10 wagenda kubeera abo bagwa mangu era ojja kwesanga nga iPhone olwaleero market capitalization $2 trillion the most ye company singa okubeera valuable mu nsi yonna iPhone Apple naye nga mu myaka giri ate egy'emabega companies zino endala zonna ezaaliwo zajja zizimba zi IBM Microsoft zonna zibadde nene okusinga Apple naye olwaleero lwaki Apple actually nabadde ntunuulira ku stock market exchange ya Walmart nendaba nga mu projection za Apple mu myaka egijja etaano egenda kubeera ng'eri mu trillions 3 ng'ebyerirwa SpaceX eya Elon Musk so mu bimpimpi kyembadde kugamba nti client customer wa phone atugulako ye mukama waffe ono boss gulaba asibeta yatula wali ku meza ennene eyo emabega ng'eriyo faani alimu AC oyo si ye boss oyo abeera leader era waliwo enjawulo wakati wa leader ne boss kati ffe wano boss bwetutwala nga boss ye mukama waffe oli ow'ettaala atula mu ntebe ennene so ng'ate client waffe kubanga ono client lwaki ye boss ye bw'aba agoba ne CEO tawona bakaawunga waggulu paka wansi bonna asula akagundi ka pyramid okumanya abagoba ne equipment ze mwagula ze equipment zibine ebimotoka ebinene bikatapira byani ebituuka ne bitalagga ne mubisuula so ng'ate boss asobola okukuba n'ova ku mulimu ogumu nodda ku mulane so mu bimpimpi client waffe ono twetaaga okumanya gyava waali nejalaga ate mu maaso ddala n'okukitegeeza projection y'omu maaso okuba 5, 10, 20 kakati Herbert tuli wansi ekyokulabirako kyenjagala okuwa ebintu mu myaka 10 byendaba ebitagenda kubaawo mbikumenyere njagala mbeera omujulizi era obubaka buno bugende ku YouTube ng'omujulizi TV industry TV sets zaffe zino z'olaba eziri ku mpewo bw'oba okyayinvestinga mu TVs wano e Uganda TV stations okubya ebbali abo bonna bagenda internet cafe waziwulirako ezalinga kozi omwaka era gyetwalaga ati mbozi omwaka oguwedde wayingira mu mmeka omwaka oguwedde ngamba guno mbuuze emyaka 5 emabega ye 5 myaka nga 10 n'omusobyo kakati bantu baffe bano abakola services ne products ebintu bye batalowoozaako Herbert munange kambikubuulire byebino omuntu gw'ovuganya n'ennaku zino tokyamulabako va mu biri nti Coca-Cola yavuganyanga ne Pepsi nga beebo bomanyi nga Coco ali wano nga Pepsi ali wali mwesisinkana era nga ne executives basisinkana ne boogera ennaku zino gw'ovuganya naye tomulabako omanyi lwaki oyinvetinga product olwaleero ng'eriyo omulala ali mu jjukole New York oba tonnagimala ng'eriyo olwedde agitaddeyo kati dafa kitira kintu gw'ovuganya naye oba tomulaba kyalibadde kikuwa kikuleetera okusoomooza n'ogamba kati nyinza nti okukola ebintu ebyange nga byanjawulo ku by'omuntu gwe siraba naye munnanga ate wano ewaffe tekiriiwo waliwo ensonga gye njagala okutaanye twalina ebiseera ebimu at some point nga tulina amaduuka
ng'ogenda n'oyisaamu omukono mpaayo kino n'ogula nga tukomaawo ku kyuma entunda eyo neggwawo mbadde bw'obadde oyogera nti okulowooza kasitoma kye yeetaaga n'enzijukira emabegakaawo nagendako mu Netherlands naye nali nakiraba ne Germany so tusse mu nsi ez'ebweru kati kikola ekisooka bw'ogenda mu baasi oba mu train bo system yaba yonna kati bagicentralizinga entambula ya public ogula tiketi emu ekutambuza mu train yewala tram ze ziringa taxi za train byanda bina entambulira namu bagikolera enguudo ziri mu nguudo za motoka then wabeerawo ne train service ne bus kakati abo ne mmanya nti ogula kaadi emu ekola wonna bazizoninga buzoniizi eyo bwanavaayo ekirala kyannewunyisa nenyingira supermarkets boolwedde baali bateekawo dde ezo supermarket oyingira n'akagaali ne weeteramu ebintu byonna oyita ku tiiru kati bo beeyongeddeyo tiiru baazigyeewo baataddewo machines ziri awo bw'omala okugula ebintu byo nga byonna obikwata wali ku machine nga byonna obisikaninga through bw'omala obisikaninga tosasula okwata credit card yo kubanga bo ne sente z'engalo bazikendeereza ddala baazivaako credit card eno okoonankone ku kyuma nesikaninga si nti owaddeyo sente naye okoonako nkoona era scan nesikaninga negwa ne receipt n'ofuluma nali n'omwami eyali anhostinze ne mubuuza nga tosasudde nagamba muneefe kati system twagikyusa olw'okuba nti obeera mukozi nga toyina ne credit card omalako omwezi mulamba nga kaadi okoonako nkoone yo nekola credit gundi zaayo credit note zaayo ku nkomerero y'omwezi credit note ezo nezigenda ku banka yo ne basasula okitegeera obwesigwa obwenkaniddawo naye nga ate kyendabamu y'ensonga gy'ogandi okugonzeza kasitoma kubanga ebyo ebyuma ebisikaninga byetoolodde supermarket yonna kitegeeza tokyayinoona budde mu layini tokyatwala budde kulwa mu supermarket tosimba layini ezo zitaggwako nekijja wano ewaffe edduuka lyaffe lyenagambye mwetwagulanga ekitole kya sabbuuni ne half kilo ya sukaali nerivaawo ne baleeta supermarket zigenda zirya nembyalo kati ozisangayo supermarket netusanyusa nnyo tinaffe kinnenyumirizaamu okuyingira mu supermarket neneepakingira ebintu byange naye amaanyi ennaku zino gagenda ganzigwamu oyingira supermarket emu nga nnene sijja kwogera eriwa oba eriwa newe ziri mu Kampala ne mbibuga ebirala byonna naye bw'oyingira mu supermarket bwoti noga receipt gundi shopping list yange njagala sabbuuni n'otunula oti ng'amasa gajjudde ebintu mangi naye nga wootandikira okutunula tokola ki tolabawo n'otambula enkuba olugira n'onoonya ayambadde uniform n'omumanya tomumanyi omwo musange deeri ogenda okugenda eri omaleyo ng'ekintu ekirala kiri eno aye nowewuba n'akagaali nodda eno kati baba akoze ensobi ng'akantu koyina kamukono oba ogenda kutambula noopeesinge n'ebintu basically nga kyeŋŋamba kyekino nti oyingira supermarkets zaffe kankigeraageranye n'okuyingira woteeri zaffe kankigeraageranye ne saavisi gye tufuna yadde ng'ogenze mu katale akali simple engolaba abakozi tebakufaako tebakola ki kati awo neneebuuza boosi management yakola ensobi kubanze ndowooza nnyo nti ekintu kino kya customer service kiva ku boosi eyateekawo supermarket nekidda ku managing director oba manager wa supermarket nekiva ku manager wa supermarket nekituuka ku mukozi owa tiiru yakuggyako sente naye nekiva nekwoyo nekidda ku bana ababeeramu munda owulidde nti omuntu oyingira supermarket naye notandika okwetalanga ekiyenjo oti nga toli sure buli kintu nga kikusindika nsonda ndala so nga senga wabaddewo n'omuntu agamba eno lisiti yo tandikira eno ng'otambula odde eno wonaatuukira eri ng'ebintu byo byonna obironze awo nenjagala mmanye nti tulina okunywezaamu awo okusooka neyanziza nnyo kijjeyo obulungi byo naye kamu ke nsobola okwogerako katono ku customer service naddala mu service industry ne production abantu abatunda products zosobola okukwatako ebiseera ebisinga kyetwerabira ffe tulowooza nnyo nti buli lwoba ng'otunda ekintu omuntu kyateekeddwa okugula tekyetaagako marketing kubanga marketing omulimu gwayo omukulu gwakunyweza kasitoma waffe ono abeere naffe branding kusiiga kifaananyi
omuntu abeere proud of associating with our brand. Ng'akimanyi. Ng'enako ekyokulabirako kinyinza okuwa kya simu eno. Abantu abagula iPhone bagigula olw'okuba nga bassociatinga ne brand nti bwe mba nkutte iPhone nzikiririza mu bintu ebirungi kwegamba ebintu ebirina ensa. Perfection. Kituukiridde. Kati oyogera ku supermarket n'enzitukira nti abantu concept ya supermarket gye bagikoppa mbazungu naddala wano Africa wano waffe Uganda concept eyo bagikoppa mbasajja abazungu. To the moment you enter the mall like this, you're able to see the entire picture of what we sell. Era bye tulina byonna tusobola okubiraba. And at the same time nti byonna bigulaawo. Yes. Naye ate kye batwongerako baani abaffe wano kye batwongerako kwe kuba nti omuntu bw'ayingira bw'ati ateekwa okufiiringa nti he feels home, he feels is respected, era afiiringa nti sente ze wazitadde ziri appreciated nti azireeseewo. Awo wokka akabonero we bakasuula. Nti oyingira supermarket n'obula tewali akufaako. Era abantu baabwe bano abakolamu omuntu akulengerera eri ng'ojja ye neyeddira mu kusimu tafaayo kumanya nti bati ayingidde ayinza kuba yeetaaga kaki like omuntu naaba nga amufaako. So ojja kwesanga nga businesses bwe zityo tezifunyeemu kimala bwe baali badde bafuna singa babadde bakola ku customer care waabwe n'abeera nga kubanga customer waabwe bo bamutwala for granted nti omuntu ateekwa okujja n'agula sabbuuni, omuntu ateekwa okujja n'agula omuceere kuba abyetaaga kubanga ebyo obwetaavu bwe ateekwa okujja n'abigula. So nga beerabira ekintu kimu ky'omuntu ono alina options. In other words, boss ajja tugoba mu supermarket aleme kudda atusiibula tatugambye ye okugoba kwe tagenda kuwandikira gambe amba tisigenda kudda mu supermarket yo tayogera nakwogera. ngenda kuwa ekyokulabirako nange kyemmanyi kuba kino personal nze ekyo experiences naye naawe oyinza okuba ekyo experiences ojja kwongererezaako. Sigenda kwogera petrol station endala nze nnyiiza bwe mba ngenzeeyo kuba abantu babe balaganga nti ffe twatunda dda sente tulina nnyingi. Otuuka ku petrol station n'omala n'okuweta n'opaakinga nga bakutunuulidde n'omala okusimba n'omugaa bange n'alyoka akola ati kategeeza tewali mafuta okayi nakyuse nennyingira teyanfudde. Naye ngenda kwogera petrol station sibakubira akalango naye omuntu akola ekirungi olina omu appreciate. Total in Uganda right now, and I will give testimony njakuwa ekyo obujulizi nti wonna bwendaga osobola okukyama ku Total petrol station wano mu Uganda n'obagamba nti munaaze endabirwamu ezo nga tonyoddewo yadde akendo k'amafuta ne badduka ne balongoosa endabirwamu zo ne bakusiibula ne bagamba sebo tukebereko ku yingini tukebere amafuta tukebere ne ku mazzi tukujulizeewo nga tebakugyeko yadde ekikumi bwe bagula oiro oba ki ne babiteekamu nkitegeera ne service center yaabwe ng'oyagadde kukola service y'emmotoka nakugamba n'okugamba nti sebo amafuta gammeka nti nteeraamu ebiri oba nteeraamu gumu n'otafiiringa nti olwakuba omanyi eriyo petrol station z'ogendako kati nga gwe Chris emmotoka yo bwe bagitunuulira ng'eyingirawo balowooza ekitono ennyo Chris agenda kunyaga 10 n'egi n'olyoka oyingirawo n'omugamba nteeraamu ebiri omanyi ayinza okukutunula naga ovuga emmotoka eno yonna naye ng'okirekamu mutwalo naye nga takigambye naye ng'amaaso ge gakoze eki kyoyogera ekyo. Naye nze personally kati sikubira kalango Total ne bwomuga nteeraamu ga mutwalo akikola with love akikola nti webale kujja n'amala n'akugamba sebo tunulako ku mita nga nteekamu owulidde kuba wano mu Uganda n'empewo bazitukuba kati nendabanga that's pure customer service nkiraba bukyamu kati actually awo wenyini wootuuse mbadde njala okubaako nekyengattako petrol stations ziri endala zetagadde kumenya asiyinza kuzimenya omanyi kye bayita customer loyalty okuba nti omuntu agamba nti wooligwa bwendigo. Customer loyalty obuvumbuzi bwayo okugivumbula n'abasajja abadivopinga that-term ne bajja ne bagitambuza late 60s 70s 80s 90s ne mu late 2000s okuva 2015 customer loyalty kigambo ekyo wekyakoma. Royalty kibeera kitusooke tukisunsule bwesi customer loyalty ye muntu okubanga kwalibadde ng'okwenyumiririza mu kintu kyakuguseeko
okugeza singa mbadde ngula esaati za Hugo Boss nalibadde ndi loyal to the brand nti ne bwe nabandazeewo ne bwe naba nfulume ne ngende UK zezo zenyambala. That is customer loyalty. Kakati sigula brand bwe lwaki oyogedde ku Total bo bamala ne bakizuula ne bagamba customer loyalty yaggwawo. Tewakyali era habati ennaku zino tewakyali business omuntu gyakola because of pity kubanga loyalty in short yabeeranga pity nga bw'onaagamba bwesiirye ku mama naaba akatogo anaagamba atya nedda oba n'ogamba bwesigula ku Total ng'ate ampa loyalty bazita batya loyalty points nti buli lwengula alina points zolaba mugundi mu supermarket hanti nyina bungi ezo kati ekigambo ekyo okuva lwekyaggwawo companies ennene zo zaamanya ne zigamba customer loyalty engeri gyeweddewo tusobola tutya okubeera nayantu waffe ono customer waffe n'asigala ng'akyatugulako yensonga lwaki habati olwaleero olaba nti owangala n'omuntu emyaka span ya myaka 10 ng'abadde akugulako n'akeera enkya nga takyaggulako naye nga diiru agiwadde omuntu eyakatandika okukola nogamba obeera emishooko noga abantu nga basinogamba omuntu gwe maze naye emyaka 10 edi ono wa Edward Watson kubiwa ebifaananyi era yatukwata n'agamba emyaka 10 miramba gimaze ngakolera ba Chris omulimu basazeewo baweriki eyatandise juzi customer loyalty 0 era tewakyali era tulaba ng'okyakkiririza mu customer loyalty ogenda kussaamu omuguwa njagala kukubuulira abantu abakozesanga Samona baali so loyal to Samona ng'omuntu bw'asanga ebizigo biweddewo ku kiiro ng'ali mu supermarket ambuze Samona waali namugamba temuli namuga njagula nga baleese muleeta ddi nti lwakuna kaŋŋendeeka kaninde kati olwaleero abantu abalyanga omugaati gwa TikTok buli lwayingira bwati bakery oba nayingira supermarket n'atunula migaati takyabuuza TikTok aliwa atoola butoozi tatata kubanga abakola kyokola buli babanga babiri twali monopoly kati bali lunaana bwaba takutte TikTok agenda kukwata ntake bwaba takutte ntake agenda kukwata kiddawalime bwaba takutte kiddawalime agenda kukola hotirofu bwaba takutte hotirofu agenda kunoonya premium bread emigaati nkuyanja ate gyonna mirungi kati bwe customer loyalty yo gye waliko n'ekigaati kyo kiri ekikaluba ogenda bikwata obisuula obiwa obubirizi bubiri naye kyenjagala okubuuza ekigambo ekyo njagala nkitegeere bulungi ng'okiwunzika customer loyalty eno ebigisindika ndabanga erabye ebyo byobadde oyogera nti luli customer wo bwe yakwatanga ekizigo n'akwata omugaati n'akwata ettooke nga tatunulayo akimanyi omufaako akimanyi omusindo ogufaako akimanyi kibibiri bisatu ate bwajja era akulaba nti omulaba kubanga kino kibanga nti am I recognized bandaba nti ndi customer kati awonza obweyamu nenkola ki nembuteekayo nenga nti nze ebintu byange emmere yange njirya wagundi mukafunde wagundi wenywera okitegeera naye bwe kituuka ogamba nti kyaggwawo ndabanga ate bano abakola services abaprovidinga services n'abakola ebintu ebyettunzi products nti balinganga be basudde ennanga oba bazzeemu obugayaabo oba baganye okwetegereza nti eri ababali emabega abagezaako okulaba nti ono tumuyitako tutya tubbe tuba tutwala kyenatandise nakyo nti omuntu gw'ovuganya naye tokyamulaba kati ffe logicomotivators omuntu gwe tuvuganya naye si ye mwami gundi ono mwami Ithani Musooli omuntu gw'ovuganya naye tomulaba era tosobola mulaba nga ajja kuba singa omulaba nga ajja companies ennene kyezikola buli nezikulaba nga ovaayo kubanga bo companies ennene zicontrollinga the entire supply chain oba value chain nti okuviira ddala ku nsibuko paka ku finish product wonna balinawo control. Yes. Ebyokulabirako byengenda okuwa Coca-Cola bamukola mu bibala bibiri, coconut nemu kino bwe nakyogera tebanteeke ku nsoma akanjiriko ngenda kagula volt ya Coca-Cola mbeka ekyokulabira of course kubanga ava mu bintu nga bibiri. It was a soft drink yava eri mu cocaine koko anti yatandikanga ddagala then kola nati Coca-Cola ekyokulabira ekyenyinza okuwa ekya toilet paper. Toilet paper okubira ddala mu 1999 paka nga ndooza mu 2025 twalina abantu abazikola nga babalebu bazikungalo
olwaliro buli company ebeera eyagala okuexpandinga okuscalinga eyongerako ka portfolio ka toilet paper ng'ekyokugattako mu bintu bye bakola kakati kiringa ng'omuze oguzzeewo nti buli supermarket kati ekola emigaati egyayo kakati kyekiri kye mbalinyala okugamba nti buli bano abasajja abanene buli lwe bakulaba nti ojja akakodyo ke bakozesa okukuzza wansi tebalwana naawe tebakusuuyinga tebalina kye bakola basala prices 1,500 ne bateeka ku 10,000 kubanga ye cost of production bw'ogigeraageranya n'obungi bw'ebintu byatwala volume n'okubitwala era wagala nnyo otegedde bulungi nti ye alina ekibira ky'emiti agyesalira najja n'agikubamu obuwunga obuwunga najja n'abukolamuko plywood najja n'amugjamu papers nga mashinaro yenna amulina yenna wuwe kakati gwakola ka tipi oli mu kuyayanga okutuka ofuna obuwunga ojja omala obugjemu infact oyagala kugula ka plywood ojja okakurashinga okaggyemu paper kati bw'ogenda kumaliriza okuleeta bimu yo ku katale ng'erimu okuleeta toilet paper y'omu katale ng'eri ku siringi cost yokka eri mu 1,300 ng'oyongerako siringi ebi oweza 1,500 kati gw'ovuganya naye ono omunene olwedde gwasanga omanyi kyakola ng'agitunda 10 ng'akuvaako ng'adde n'akola bw'ati kankuyindire olabe gy'okwera ate nga kyanseeza nti quality ye ekyali waggulu akusaza ebbeeyi ekiddako kimanyi kuyimbira buyimba amazi olwo nga gukawa kakati y'ono omunene abeera asigaza advantage nti asobola okusala ku bbeeyi ye amagoba ne gasigala nga tegakoseddwa so nga ate gwe kyotasobola yensonga lwaki nkugambye nti omuntu gw'ovuganya naye tosobola mulaba nti ajja yensonga lwaki olina okumakinga sure era abantu batera okwerabira ebintu bibiri olina obutabijjaako bisatu ku customer phone tobijjaako maaso bisatu gyayagala okulaga customer wo ebyo tojjaayo maaso price togijjaako maaso price is very critical kubanga habati omuntu akulekawo at the slightest of a unit in cost n'akulekawo ngenda kuwa ekyokulabirako omuntu asobola okusubstitutinga essimu eno n'essimu endala because of emitwalo eki naye ate nga ogenda ku usage y'essimu eno negyaguze ng'eno erifa much better kugyafunye naye ng'omanye enjawulo weeri mu that price kamitwalo emeka ebiri ekyokusatu gyalaga togyeeyo maaso price togijjeeko maaso ekyokulala yekibadde ki price then gyalaga ne cost erinvolved mu kuproducinga ekintu kino kuba ebiseera ebisinga supplier wo buli lwayongeza sente ku bintu byobadde omugulako n'ayongeza bw'omanyi kyokola kwongeza finished products onogyongerako akasente osobola okukavaringa costs za supplier so nga ate ekituufu kyalibadde nti walibadde omakinga sure nti buli supplier lwakwongeza wakati wano ng'okola finished product woyina okendeeza costs zikendeere wansi oyongeze gundi price bw'omala okendeeza wakati wano price nogireka ng'eri stable kubanga buli lwoyongezaako katono nnyo oyina certain number of people gy'ofiirwa ate nga guarantee substitute products wezi kati ate nga banno bano abakuvuganya tobalaba tomanyi bye bateekamu tomanyi ne bye bakozesa naye nga bafulumya kati bakitegeeza nti omugaati gwe bw'ogussa ku 5,000 eza Uganda ogw'ekkiro emu olina omuntu agenda okukola omugaati gwe gumu okuwoomi bwe bumu n'akaveera nga keekamu ku 10,000 kati bosi wange onaagula omugaati olutuuka mu supermarket n'alaba 4,500 ati gyonna migaati ow'ettaano ng'amusuula katwala ogw'ennya after all abaana emigaati tebagirya nnyo kiri awo bamalirako biseera balyanamirie kakati gwe olwo akutadde eri waggulu omugaati gwe olwo obeera ova mu katale okuddayo ku kasitoma waffe ono gwe watandise naye tumakinga tutya sure nti tumukuumira mu bizinesi yaffe nga tatutadde oteekwa okuba nga oyina enkolagana emujja mu kubeera obubeezi omuguzi okufuuka omuguzi naye ate n'abeera mukwano gwo n'ava mu kubeera mukwano gwo n'afuuka business partner n'ava mu kubeera business partner n'atuuka n'abeera part of the business kubanga okubeera
business partner n'okubeera part of the business ebyo bintu bibiri byanjawulo. So in other words, nti customer almost becomes a stakeholder. Yeah. In fact atuuka n'abikaninga stakeholder. Ono omusajja waliwo omwami eyali era ali USA yali mu steel industry nga bali mu kulwanira rails ebiseera ebyo zezaalinga enguudo ezikola. N'agamba nina client wange asinga okungulako steel nga mungi. Sobola ntyo omwekuumirako n'atanviirako ddala. N'atagenda ye n'agikozesa nga tactic. Kyakola okimanyi naggulawo branch oba kampani ya steel endala akalibadde nga kasubsidiary n'akatuuma erinnya lya kiraya nti wooli Sebastian and Steel Company Limited. Olunagamba wangi bakadde ekitiibwa ekyo teyavaawo yakkakkana naye era neno kampani n'etuuka n'atuuka n'agijjawo n'agibulumiramu ddala eri n'egaziwa kati ono n'afuna ekitiibwa nti teyaddamu kutambula. Ninawo kyenjizemu kyoyogedde nti omuntu bw'obeera ne guarantees ezo ng'omanyi nti weekuumiddeko abantu kirina ne kikiyamba mu bizinesi yo. Kitegeeza nti kubanga nakino abantu abasinga tebakikola. Abantu abasinga bw'abala bizinesi yo olwaleero agibala buli lunaku. Naye omugamba oyinza okumpa projection z'omwaka gy'onaakoma aba tasobola ebintu tomanyi ebintu byano bikyukakyuka kituufu. Leero biyinza okukyuka entanyi kati uno covid yajja tetumanyi kigenda mu maaso. Naye kampani ennene obasanga basanga ne plan ya laga omwaka guno tusuubira okuyingiza obuwumbyana n'obabuuza obuwumbyana oba emitwalo 5 oba miliyoni 10 mukakasa mutya nti mugenda ziyingiza ne bagamba ffe projected sales zaffe tuzi kuba babanga abasetinga target nti ntaddewo benchmark nti kino kyenjagala okutuukako. Naye nze ndowooza ekimu ku bintu ebigarantinga okutuuka awo kyoyogedde nti bwemba neekakasa nti nsiika kyakati zange buli lunaku kati nkakasiza olw'okuba saaviisi yange eri kyenalyagadde oso okubuuzanga ekibuuzo nti bintu byeyogedde price gye tuva ne wetuli ne gye tulaga ate kino ekyagugarantinga quality kubanga ekyo nakyo kirina ekintu kyekindowoozesezaamu. Ogigamba oŋŋambye nti omugaati basobola okugusala ne gudda ku nnya oli naga nze wano kati ngenze n'ogwennya. Naye kantwala ekyokulabirako ng'essimu zo zino eza Nokia sorry iPhone seogunsinze ebeera insult okuga Nokia ng'okuta iPhone zino kyenazizulamu abantu abazikwata. It's almost like an exclusive club. It's like a prestige and what. Nendo zerabye bibye twagambye nti branding nachi. But of course, iPhone tekoma ku simu kulabika nti esererera bikabulungi ki. iPhone isimu n'ebikola byayo bingi. Ekifaananyi kya iPhone kiba kya iPhone. Ndoza zezimu ku gadgets zitagenda mu virus. You know? Tegenda. Kati advantages zonna nze ndowooza zigiwa enkizo nti esimu eno ya buseeri. Nate esigala etunda nnyo ng'ate eri amasimu amalala mangi tekitegeeza nti tegatunda. Ekyo nakyo ndowooza kituyamba okutegeera maketi yange eriwa. Lwaki nkola omugaati ogw'50,000 ng'abantu bange mmanyi bagenda kulya gwa 2,000 so naalyagadde ottaanya ebintu ebyo. Ebyokulabirako nyina bingi mwanya bati kubanze buli lwentuula naawe tubeera mu kuyigaŋŋanako. Omusajja owa Toyota yali yagala okutunda emmotoka ze Europe naye nga buli lwayagala ozisaze ekkubo bamugamba gungi gwe omutindo ogugulamu emmotoka zo titujja zivuga ate ago gaali mazima. N'agamba bannange kubanga emabegako eri omusajja wa Benz omusajja wa Audi n'emmotoka endala amaanyi gaabwe bagamalira nnyo mu mmotoka ennene enneetisi z'emigugu bo gye baali. Toyota nekakozesanga akadirisa negamba nedda kuzaaba kamuyite mu magulu nesooka efulumya emmotoka z'obuyonjo okumukumunga nnyingi netunda emmotoka nnene naye ngera market cap ya Benz esinga eya Toyota. Kati omusajja ono wa Toyota n'agamba kyagigulumbya omuntu okumala emyaka kumpi nga 15 egamba nyinza ty okupenetratinga market ya Europe kubanga emmotoka zange bazigaanye. Yazitwalangayo ne bavugamu ne babimuddiza ne baga twala gasiyawo tetumwagala. Kanedda ensobi gy'okoze ogituwadde nga Toyota singa ogikyusa erinnya n'ogyambaza obulala tujja gigula. Omuntu yabagamba ebyo yali muvubuka abatundiza kyayi kuba yali boardroom meeting abakulu nga be bali mu kwogera bateesa bakulunga ebito gyaluma yabalaba nga bamaze ebbanga ddene bali ku kintu beetoololera ku kintu ekyo bagamba naye
ekintu ekibalumya omutunzi enganda bange ekyangu ne bamubuuza kitya abasajja bano baba balinye okuguza emmotoka lwaki temukyusaamu erinnya ne mutagibaguza nga Toyota ne bagiguza bulala naye nga mmwe mugikola ne bagamba okay Lexus awusebo bweyava Lexus wefulumira era ne Lexus kigwayo nti luxury cars exported to US. Kakati ne bagamba era bwe bagikola bansubira abalabi byaffe bakategedde anti bo bagamba Lexus kitangiza kati bo emmotoka eyo bwe bagitwala eri nga Lexus bajaniriza bulungi nnyo era America n'egiwa reception yekyasinza okubeera ennungi mu byafaayo bya products era Lexus US toyina mmotoka ndala anyway balina ezaabo naye nga bw'oba ovuga Lexus obeera n'ekitiibwa so nga bagikolera wa Japan. Kakati kyembadde ngezaako okulaga mu kino kyeki buli lwoba ng'ozimba products zino customer waateeka okuba ng'akuli ku mutima n'omanya ebintu bye byayagala olwaleero lwaki Buganda Kingdom saagala girumba ne lwaki ebintu byaffe tugendera nnyo ku kalica era kalica kubanga era ffe siri mu balumba eŋŋoma eya 1675 n'eŋŋoma ya 2018 enjawulo eriddawo zonna zireegebwa mu maliba omuti gumu era bazitunga mu ngeri y'emu waliwo enjawulo tewali njawulo maybe enjawulo eri mu nnono na biki kati gwembuuliza nti mujaguzo ebeera mujaguzo nze kyembuuza eŋŋoma ki kyogikozeeko okumakinga sure nti ogibawa mu version ey'enjawulo otegeeza eŋŋoma ffe abalala ffenna ze tubeera nazawaka kubanga n'abazungu mu kalica yaabwe balina ebintu bye baakolanga mu 1600 eyo naye bagenda kuba ebintu bino Herbert Kambukulage bwe biti bwe bikola buli lwotegeera client we ebintu byayagala iPhone eno obaira webasa ekiro n'ekuweereza message software update kiba kitegeeza nti abantu abakola iPhone tebeebaka buli lunaku olujja ku nsi bali ku byetaago bo ne bagakati kwisanyuza kuba yeetaaga selfie esimu ezaako esimu zetwakozesanga mu 2829 teri simu yalina front camera zonna zabanga ng'omala gikyusa naye ne balaba abantu nga babula kumenyeka mikono muntu agikyusa kwati ayagala kwekuba kifaananyi ng'agitunda ne bagamba nedda temumenyeka have your phone please take a selfie pya kati omuntu yagendanga okugula essimu ng'ekimuntu togula essimu okimanyi front camera nakwekwata selfie kwe kutegeera client waffe ono buli lunaku olukya ku nsi bintu ki era lwaki iPhone zammwe zinawe wenyini nkubuuzeewo zigenze zongezaako amaaso anti kati wengadde mulimu 3 mugenda eyana yafulumye eyana egenda kufuluma nga 15 enjawulo eri mu bintu nga 3 okusooka megapixels ez'ekifaananyi megapixels yes kyawukana megapixels mu Luganda kyeki obuzito bw'ekifaananyi oba kirabika bulungi obuzito bw'ekifaananyi n'endabika yakyo kati ekyokubiri nti omuntu essimu eno esobola okukuba ekifaananyi mu kilomita namba ate nekisigala nga kirungi kilomita namba nga iPhone nga nimiridde wano nenfuna omuntu nti simu yabbe nemusembeza nemukuba ekifaananyi nenkiddeyo bulungi nga bwenkyagala mu bindi nti kyembadde ntegeeza kyeki client waffe ono alina evolution process mwatambulira naye abantu baffe bano abasinga okukola ebintu bino munnange tebafaayo okumanya omuntu waffe ono avaawa ali luddawa era alagawa kati mu matabi gano gonna asatu avaawa ali luddawa era alagawa companies tezisaawo ssente zikola zinoonyereza bintu ebyo company buli ebiseera ebisinga buli lwebanga tekola magoba etuuka ne batuula wansi bagamba ye lwaki kampani tukafuninze bulungi kabaganidda kati tukendeze mu sente zitubadde nakutuusa mu research sente zibadde zigenda mu research ne zikendeera marketing nakendeera branding nakendeera kyoyogera kituufu nabadde ennaku zino ngenda nnyo ku mitimbagano kye nagamba abavubuka abatulaba nti kirungi nnyo n'ogenda ku mitimbagano nenoonyako ebintu ebikuzimba ennaku zino ze mbadde nteekinze nnyo interest mu kutegeera emmotoka gye ziraga nyinza okugamba nti ensi ya Netherlands oba bebayita abaddaaki basalawo nti weginaatuukira emyaka 23 mu Budaaki tegenda kubeerayo emmotoka ekozesa mafuta 25
naye nga 23 bagenda okutandika okiimplementinga naye bwe twaliyo ffe already twalaba nti olida abantu batandise okugula emmotoka ez'amasannyalaze Tesla models naye ngamba eno ensi eragawa nti kati amasannyalaze gagenda kutekinga over in fact waliyo ne kampani eyo mu America batandise okukola ennyonyi era bazitesitinzeeko nga za masannyalaze esituuka nga erina battery pack zayo n'ebintu bwe bityo naye ndaga nti omutindo n'okuwuliziganya n'abantu bye beetaaga bingi of course bwe tujjawo amafuta ne oil and gas tuba tukendeeza global emissions gundi yaffe gundi ya babuyita butonde akatuyamba omusana obutatutukako direct ne tukataasa n'okuba nti ensi tukuuma obutonde bwayo naki Chris njagala kati nga tumaliriza tukke wansi wano ewaffe nenda kuwa ebyokulabirako nga bisatu eriyo omuntu wano abavubuka abasinga bali mu Rolex apparently jet promoting ng'ekyetunzi n'ebintu ebirala in tourism anti awo katubiko bigenda bimixinga nemberawo n'abakyala oba abantu benayirowooza batunda emmere eyo nga bagitambuza abokusatu osanga abavubuka nga amanyi landscaping kwe kutereza awantu w'omuntu awaka n'abeera ne garden n'abeera n'ebimuli ebirungi n'omuterawo emiti egikula amangu aye n'otunula n'ettaka lye n'olitegeka lirabike bulungi mu shape mweriri nga tolikyusizza nnyo oba olusawamu n'osalawo n'ogradingawo ne babeera flat n'ebintu bwebityo n'abamanyi okujja ne balongoosa ennyumba kubanga abantu abasinga beerongooseza ennyumba naye bwe bagaa nti gogola ennyumba olusi kyaleetagisizaamu professional omuleete abantu abamu kye bakola n'okugeza kati abantu ab'amategula ayinza okera ku makya after 20 years n'agamba amategula gonna bagakole ki bagakuuta ennyumba eddemu etukule kasolya n'alyagadde nnyo mu bintu bino bye twogedde nga tudiiringa n'abantu bakasitoma okwenshoringa customer royalty okwenshoringa egundi zaffe zikola bulungi tubakuuma tetubata naki nebadde emboozi nnyuvu nnyo kansuubire omulabi waffe nti olina ebintu ebitono by'ogyemu nonga kino nange kankiteekemu kino kanti ate nze nkubiriza nnyo abavubuka nti ebintu bw'obiwulira genda obigezese kubanga eri abantu abagamba ebintu naye maybe nga tebiri practical nga si byangu byakuteeka mu nkola naye ebintu byetwogera ndoza tugezaako ebigonza mbadde nkugamba nti nga tumaliriza tunuulira abantu baffe wano abavubuka abali mu mmere bangi mu mmere entwalira mu Rolex kwokyankoko kugabula mmere mu kibuga then eri abakola service industry kusimula mayumba kulongoosa abali mu kasasiro abali mu kulongoosa abakola landscape n'ebintu ebikolebwa bingi n'alyagadde nnyo okutegeera omuvubuka ku bintu bino bye twogeddeko atandika atyo biteeka mu nkola nze mu kuyiga nga nkuwuliza nga tuwanyisiganya ebirowoozo mulimu ekintu olwedde obwedde ekihiitinga omutwe neŋŋamba omuvubuka ono senga akutte Rolex oba ekifi ky'enkoko n'akiguza omuntu tekimala era kyangu nnyo nti senga ngenze nembuuza omuvubuka nti owaayi mu bantu 100 b'oguza capati zo buli lunaku njagala ombuulire gyenvudde oba ebikwata ku bantu 5 bokka ombule nti bwe nguza omuntu gundi abeera gindi alina abaana bwe bati famire y'obunene bweti akola mulimu bwe guti ne bwe guti owulidde awo embadde nzija nti naye n'aba nti atandika okugenda mu maaso n'okutegeera abantu atandika okugamba nti omuntu ono mu kifo ky'okumuyimiriza nga wano ngazze ng'akooye lwaki bwe nfunye essimu esimukubidde oba ne muweza ka whatsapp ne mugamba mukama wange capati nziweereza akawungeezi ozisangeyo eka 5 ate bwe zimuwomera naye andeeterayo abantu 3 n'alyagadde nnyo owunzike ebintu byonna byeyogeddeko naye kanjagala obituuze wano omuvubuka wange ono akola ebintu wano ate alemegga Chris obwedde ayogera ku iPhone n'amala n'agenda ku Toyota n'agifuula Lexus yes nategedde naye nze era yandese ku sigiri yange ey'ebbumba kati gye mumba ennaku zino z'enfulumya nga tolina kyampadde contextualization okusooka ebirowoozo byange biyinza obutawoomera akola capati nebijja kuwoomera omuntu alina nedda njagala bimuwoomere biyinza obutamuwoomera kubanga naye atunda ate ali mu service lwaki tebigenda muwoomera nti okusooka buli bizinesi yonna gy'oyingiramu etyekukubeera n'embodo buli bizinesi yonna gy'oyingiramu etyekukubeera n'embodo
ngenda kuwa ebyokulabirako bisatu nga biri waffe wano mirundi emeka gy'otuula mu Javas n'olinda emmere okusukka eddakiika 5 tekiriiyo era mu Javas kozi bakiyita ki bakayita kabina bakayita obutuuliro Javas bw'oba otuulamu ki bakuwelkaminze n'emmere bagikuweera kakati bwe kiba nga Javas tosobola kulinda mmere eddakiika 5 kasitoma wange oli gwe nayogeddeko ye bwe yali agoba Nandosi yalowooza akyali mu bizinensi emmere ye esinga okuwooma kyeki kyenagambye nga tutandika ensonga lwaki okola ekintu si ensonga lwaki omuntu ajja okukugulako ekintu ekyo buli muntu yenna ali mu bizinensi olumala okussa ekyo wano obulamu obutandikirawo okutambula ensonga lwaki okola ekintu n'ensonga lwaki omuntu ajja okukigulako ebyo bibiri byanjawulo gwe ensonga lwaki okola Rolex si ensonga lwaki njijjo giggulako ebyo bibiri byanjawulo bw'okola Rolex yo onoonya magoba era focus yo ogisiza ku Rolex ofiseeko ebitaano ogendeeka nze lwaki nkugulako Rolex ensonga zange endala nnyo okugyako omuntu ataddeyo omwoyo n'amanyi ensonga zange nze ebiseera ebisinga ekintuuza ku Javas n'endyawo bayinza okuweza emmere ewoomanyi tojja gitereeza nze nyinza okuba ndokola budde naye nga bwe ntuulawo eddakiika 4 mba mmaze okulya the next 30 minutes mbagenze mu meeting kisoboka n'okusoboka nti bw'otuula mu Javas owulira nga obukadde waliwo emirembe akawewo okawulira abantu bakufaako eyo si efokasi ate y'omuntu azze okulyawo tali ku kamfati tali ku ki ebiruubirirwa bye lwaki atudde awo wali okyegenderezaako lwaki bw'ogenda ebiruubirirwa bya KFC lwaki ekola byeri mu kukola eri mu kuyambako abaana abatalina mwasirizi ensonga lwaki bagamba buli baketi gy'ogula amagoba oba ebitundutundu erisinga okubeera eddene bigenda mu kuyamba abaana nze ebiruubirira byange lwaki nja mu KFC si byebintu kinjagala yamba abaana ebyo kikinjirirwa byammwe mwe mumanyi nabyo nze kiki ekindiisaawo ekindiisaawo nti recipes ze mulina wano zikuwoomera nze buli lwe nkwata ekifo ekyo nenkiruma mpule n'amaduka nze ebiruubirirwa byange sebe oyagala kufaana ogende ku KFC sirala kati mukuwumbawumba aniza kyekinadde ngamba nti katolaba KFC nga bw'ogyogedde nze kati ndowoozeza ku mwana ono afumba Rolex kati gweomuvubuka wo naafumba Rolex lwaki nagambye ebigambo byange tebiyinza kuwoomera ffe wano ewaffe sinnafunawo omuntu asoma Rolex kumanya buvo bwayo waweeri kati nawa gye tugenda otandise obyogera mpuli kati okujjako ng'omuvubuka wange ono mugambe nkukakasa Habert amagi ne capati oyo okuligatta tewaliwo kyamaanyi nnyo kyokola era biri magi na capati tewali na magi okujjako amagi ne capati enjawulo yokkayoka gy'osobola okukola mu Rolex yaffe eno kunoonya kintu kyosobola kusubstitutinga na Rolex nekiba nga kiwoomera omuntu waffe ono ajja okugulako ne bw'onaafuna essimu ze n'oba ng'omanya amaka ge gy'asula embwa ze ogenda n'ozibuuzaako how are you dog ayinza obutajja kuddamu kugulako Rolex yo wabula amagezi n'amakulu agakirimu nti oteekwa okunoonya engeri gy'osobola okusaavisingamu omuntu waffe ono abadde akugula kubanga kankuli Habert omuntu wagulirako flasika kiba kitegeeza asobola okujja enkya n'akomawo n'akugulako electricals endala kituufu electric appliances you shouldn't engage yourself mu kubeera nti nze kino kyengenda okukola ng'era bwe nagambye nti Nokia yatandikira mu paper milling businesses nemaliriza ng'erimu tech industry oteekwa okujjangayo ng'ojja okula ojja okyusa ebintu paka ng'otuuse mu kintu kyennyini kyowekakasa beera nga kasitoma wo buli ssaawa omulumika otegere ebirowoozo by'ebyetaago bano abantu baffe bano ab'e Uganda naddala abali mu industry za saaluuni zaki amaanyi bagamalira nnyo mu communicating a price instead of value yensonga lwaki oyingira saaluuni y'omuntu n'omubuuza n'omugamba sebo omusalira meka nagamba mitwalo ebiri n'omubuuza lwaki anti saaluuni zonna eza wano ffe zituliraanye ffe tuli wansi bali beesatu you're communicating price ensonga lwaki ogenda kunjijako enviiri nze si ensonga lwaki nzize ekuwo nze ensonga eyinza okuba nga eneesewo okunyirira instead of communicating price to me communicate value ombuuza olanga kugambe ngenda kugambe ogenda kumpaka kitegeeza bwetaaga okulabika obulungi tulina okukola ka scrub you need a premium treatment tugenda kugira face tusooke tugiscrubinge ngenda kukusala akaviiri I'm sure bw'ona agenda kumpaka ogenda kubeera outstanding
omuntu atuula omuggyeko enviiri amanye nti tali mu kusasulira olwokubanga abakuliranyewo bonna basasuza mitwalo ebiri, ali mu kusasulira because of the value gyoli mugatta mu mutwe gwe. Ekyo abavubuka abatwala banakitegeera. Bizinesi zaabwe ze bakola bagenda kunyumirwa obulamu era bagenda kukyusa obulamu. Nze naawe bizinesi gye tuli mu service industry. Nti omuntu waba atuleetedde omulimu Logical Motivators Uganda Limited n'abaga njagala mujje mwogere n'abakozi baffe. Ffe package gye tukuwa teri muntu mulala agenda gikuwa. Ekyokubiri nga bwe tugikuwadde ebintu bye tukozeseza togenda kuddamu byulira walala byaffe tubikuwadde biri tailored byotusabye byetukoze tukuwadde package nga yiyo n'omuntu omulala wajja gye tuli gye tugenda ebeera tailor-made. So sikuwa kintu kyekimu regurgitated. Yes. So mubumpimpi nalikuliriza abantu baffe abatulaba bino byonna bye twogeddeko si yeffe tuzitowa okusinga ku kitubagambye. Basubscribing ku channel yaffe ya YouTube, basubscribing ku channel ku page yaffe ya Facebook, Twitter, Snapchat, bagenda ne ku kibanja ku Instagram. Ogenda ku Logical Motivators. Ebintu bino byonna byaweerere. Ffe omulimu gwe tusinga okukola ogw'amaanyi omuntu ajja kubuuza nti entrepreneurship eriwa mu kyemukola. Ebintu ebyaffe bye tukola tubikoze mu njawulo y'abannaffe gye babikolamu ate ffe tubigabira bwereere tetulina kwe tusasula. So omuntu waffe atulaba nesimye nnyo okubanga onkyazizza okwogera ku nsonga eno enkulu ya kasitoma kubanga emboosi mu bizinesi zaffe tujja kweyongera mu lugendo lwaffe luno tubalage kirayanti bintu ki byoteekwa okukola kuba olwaleero tubadde tukulaga kirayanti yaani bintu ki expectations zo zirina kubeerawo nabukyabuuso naye tujja kirayanti omuntu mu packaging osobola mukwata otya abeerewo afuuke part of the business afuuke stakeholder paka ngaafuukirira omuntu gwotasobola kwetakuuza. Webale nnyo Chris okutuwa kyotuwadde n'emboozi eno gye tubadde nayo nga ndowooza nti abavubuka batulaba mulina kye muyizeemu. Ekintu kyokka kye nnyinza obbalekera kiri kimu nti bw'otunuulira bizinesi zaffe ze tukola wano mu Uganda ebintu bingi ebizeetoolodde. Oyinza okutandika ne bizinesi emu nga Chris bwe yagambye n'ogenda nga evolvinga ng'okyusa ebintu bino byonna biriko n'engeri nga bebaga nti enswa bw'ekyusa amaaso nga naawe okyusa envubo. So byetaaga okuba naye tosobola bikola nga tolina kumanyisibwa. Kitegeeza omulamu omukulu ogubadde ogwaleero nti bw'otuula n'ofuna ekirowoozo kyo njagala kukola kino, ngenda kwokya bulooka, ngenda kutandika duuka litunga ngoye, ngenda kukola kino, ngenda kwambaza abagole, ngenda kutimba mbaga, whatever ky'ogenda okukola tandika okulowooza ku muntu gw'okolera ekintu ekyo olowooze gy'avudde wa industry weeyimiridde. Kitegeeza otegeera bulungi ba competitors bo bonna otandika okulowooza wa gy'alaga ng'osinziira ku birowoozo ebibye n'ebyetaago bye si bibyo. Owulidde ebintu ebyo byonna bifuuka bufuusa automatic. Kiringa ng'omuntu agamba nze njagala kukola bizinesi nfune ssente n'omuga ogenda kukola ki kyagenda nange kutandika saluuni. Abakugu bakugamba nti bw'oba oyagala okukola ssente nga gwe mulama gw'oyina genda ogonjoola ekizibu. Kitegeeza genda mu bantu obayige olabe nti bintu byonna ebikolebwa kino ekintu tekiriwo ate abantu bakyetaaga. Abakugu akugamba ogenda gaggawala. So bw'otunuulira ebintu Kristo byonna atulaze nti abantu babadde nga balowooza n'agamba bano bakomye wano kati nze ekizibu nkiraba wali n'abasookayo n'akikola n'agenda mu maaso. Lowooza nnyo ku muntu agula ekintu kyo, omuntu eyeetaaga obuyambi bwe yalibadde service industry ate olowooze ku byetaago bye si gwe byolowooza mu mutwe gwo nti byeyeetaaga. Kijja kuyamba nnyo kuwa enkizo ng'okompitinga n'abantu abalala. Mwebale tuwuliriza mugende ku mitimbagano mutunuulire pages zaffe zonna eza Logical Motivators ate bw'ogenda ku www.logicalmotivators.com osangako olupapula oba eyalibadde form bw'ogijjuzaako specifically n'oyogera ekintu kye waleetaaze tukuyambemu tukuwa amagezi tukole era ekyo kye tuddamu kiba kisobola okutunuulira ekintu kyo specifically ne tukiteekako omulama. Mwebale tuwuliriza tujja kuddamu mweraba.